Pulezidenti Museveni aguddewo ekifo awagenda okuŋŋaanyizibwa ebirime ebitundibwa ebweru w'eggwanga. Ekifo kino kiteekeddwa ku kisaawe ky'ennyonyi Ntebe. Ku mukolo guno waliwo n'endagaano eziteereddwako emikono ku ebyo ebigenda okutundibwa e Nigeria nga Brenda Opas akulira obutale mu Pasaid ne Anne Basse omukwanaganya w'ebyobusuubuzi wa Uganda e Nigeria be bazitaddeko emikono. On good aggregation, on quality control, no chemicals. Ebirime okuli emmwanyi, enva endiirwa oba ebivaavava, ebimuli, ebyennyanja, amata, amajaani n'ebirala ebifa amangu bye bigenda okuteekebwa mu kifo kino nga kampuni ya Yugo Invest okuva mu ggwanga lya Serbia y'emu ku basinze okuteekamu amaanyi naddala ku kirime eky'emmwanyi. 2, 3, 1. Ku mukolo gwe gumu baguddewo ekifo kye bayise Uganda Connect Trade Hub ekigenda okutunda ebintu bya Uganda naddala ebyongeddwako omutindo eri abagenyi n'abantu bonna abayingira n'abafuluma ku kisaawe. Linet Bagonza omuwandiisi ow'enkalakkalira mu minisitule y'ebyobusuubuzi, omubaka w'ebyobusuubuzi owa Uganda e Serbia Stephen Asimwe akulira Private Sector Foundation Uganda balambuludde ku bukulu n'obulungi bwa free zones mu nkulaakulana y'ebyobusuubuzi mu ggwanga. Looking at the African Continental Free Trade Area to cast our exports beyond the two blocks, the EAC and COMESA. Our facility in Nabayamba, parking, sorting, never organizing their products ready for export. Audrey Rabogo, ssentebe w'akakiiko ka pulezidenti akakola ku bitundibwa ebweru w'eggwanga aka Pasaid, ayanjudde abakungu ab'enjawulo abagenda okuyamba okugaziya akatale k'ebyamaguzi bya Uganda mu mawanga ag'enjawulo n'alambulula ne ku ngeri okuteeka free zones ku kisaawe bwe kigenda okwanguya ebyobusuubuzi. Osobola okucekingira standard, osobola okuleeta ebibala awantu wamu kumpi n'ekisaawe ky'ennyonyi n'obikilininga obulungi n'oyogera n'omuguzi n'obiteeka ku nnyonyi n'ebifuluma. Agamba ku kisaawe we wasinga okuyingiza n'okufulumya abantu nga buli anaalaba ebintu bya Uganda kijja kwongera obwetaavu katale k'ensi. Akafo ke twaguddeko ke tuyita hub ku departures, oli n'alaba ebibala ebiri dry, n'alaba emmwanyi n'omugamba emmwanyi n'ebibala babikolera kumpi, ayinza okutuwa order. Minisita w'ebyobusuubuzi Francis Mwebesa ategeeza nti free zones zitumbula ebyobusuubuzi okwetooloola ensi yonna nga bikozesebwa mu nsi omuli China, Mauritius, Dubai n'endala nga mu Uganda zigenda kuyamba okwongera ku bungi bw'emirimu mu ggwanga, bamusiga nsimbi n'ebitundibwa ebweru byakweyongera. They can boost Uganda's exports such as agricultural products, minerals and manufactured goods can find easy access to the international markets, increasing export revenues. Pulezidenti mu mubaka bwe ategeezezza nti enkolagana ya Uganda ne Serbia yatandika mu 1963 ng'ekyayitibwa Yugoslavia kyokka endagaano eyakolebwa emyaka egyo yeeteereddwa kati mu nkola. The Serbia trade envoy told me he even had equipment for roasting in storage, and wanted to assemble the machines here to make coffee drinking in the country and region easier and create jobs for our youth. Asiimye mukulembeze munno wa Nigeria olw'okukkiriza ebyamaguzi bya Uganda mu ggwanga lye. For allowing us to work together on opening Nigeria airspace for flights into each other's territories and making room for Ugandan products. Agamba kino kyaguddewo ly'eddaala erisoose okugaziya akatale k'ebweru era nga wakyaliwo ebifo ebirala bingi ebigenda okuggulibwawo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. This export facility we are commissioning today for coffee roasting, packaging and export, along with fruits, vegetables and flowers, is a first step to many facilities we plan to open in at least 4 corners of the country. Agamba waliwo obwetaavu obw'enva endiirwa ebibala mu mawanga ga Africa n'abazungu n'asaba pulojekiti ez'okufukirira ezaateekebwamu obuwumbi 5 mu mubuko e Kasese, Kweni, Doha e Butalejja nga buli omu eri kuyiika 2,000 bazinoonyeza abazigula kuba zisobola okuyamba okutumbula ennyingiza. I'm therefore asking you to organize with my exports advisory team and my political assistants who know those locations well, as well as agriculture and water people, to meet the households in these locations
in the government projects of Mobuku and so on. Atendereeza amaanyi agateekebwamu bamusiga nsimbi ab'enjawulo okulaba nga Uganda evuganya ku butale obw'enjawulo ku mutindo gw'ensi yonna. This will help add support to our large commodities we now produce and find market for crops like tea that have suffered lately. David Sekayombya yakusakidde eggwire lino ku Bukedde TV.